Nze waso Emmanuel mwebale nyo okubanga mtu kubirira nsubira muri buruji mwebale kubira yo malamusiza ako ne batumira ko mwenna olunaku lweggulo nabakolede story y'omwana omuwala amanyikiddwa nga asimuwala nda nga mbuzaabuza naye mulenzi omwana omulenzi amanyikiddwa nga mirako musinguzi omulenzi ono mutabani w'omukyala Justin Nansuga abegayaza omukyala ono omutabani we yayokebwa a Petro mujjukira ebiseera byo agambibwa okuba nti omukyala yenna alongolwa ku mambu eyamwokya eni mukyala akasibwa nti yamwokya ali mu kkooti awere nemba na misango omukyala namusanze ku ddwaliro lya Kosu Kosu wali ku ntebe road nasooka we ku Sande nesaswa amufuna then nemunonyeze Kosu ekibuli awo abayitawo kisubi wenasanze omukyala nga twogeraganyamuko one abalina obuyambi musooke muyambe omukyala ono abalina mu kusente n'obusobozi referring ku interview twakoze kulike namba y'essimu y'omukyala na tuwagitaddeko olinki gene live musooka nga mwogeraganya omwana aya kusooka nebaze abamujjanjaba Maama Fina wayiwawo omubiri for the start omwana ono afuna obujjanjabi bwali bwetaagisa omulenzi ono omusinguzi singa teyali Maama Fina omulenzi ono singa yafadda no naye Maama Fina yateekamu ssente na buli kimu ekyatandikirwako omulenzi ono okusobola okuba nga asimattuka yes so nolwekyo naye wenatukidde okuddamu basisinkana omukyala omulenzi abadde agenze recovering era abadde awunye akyabulamuko naye waali si wabe nnyo nga we yali bweruba olugendo balugenzeko ebitundu 7 ku buli 10 abasinga obuli nalenda bakomenti zammwe nga webuuza what happened kiki ekyatabula omukyala ono ne Maama Fina okutuuka okubanga yamugyako engalo okitegeera nafunye side zombi eza story buli omu nempulira oludda lwe Maama Fina omuwala mukyala kyeyayogera n'ebya happeninga n'ebyaliwaawo n'abambuzaabuza byonna nabinaana omukyala yagezaako kuba nga abiexplaininga mwena batugoberera nja kubasaba n'omukyala Maama Fina nja kumusaba I know we shall host her one day alitubuulira nze nabitegedde on personal basis kuba Maama Fina nayogeddeko naye on phone nambuulira n'omukyala netunyumya out of camera nambuulira exactly what happened n'ebyaliwo bawulira stori zaabwe zobombi zimakinga omukyala byayogera tebyawukana nyo na Maama Fina byakolaki byayogera wabula omukyala yawubizibwa bambi yawubizibwa n'atasobola kufokasinga ku nsonga kugamba yatunuulira eby'omu maaso neyirabira we yali akoze eki we yali avudde okugenda okumeza Maama Fina n'anyiga kuleba ebyaliwo nejja okusaba Maama Fina ajja okwogera statement njagala Maama Fina kuba ebyaliwo since yali nanyini ssente yayita mu pain eyebyo ebyamutuusibwako mu story ya mirakero ye yalino nja kusaba yajja obyogera nandyagadde nnyo byona bive mu kamwa ke ng'omukyala kubanga ya she knows more better fine yabingambi naye ebintu ebimuli ku mutima ajja kubyogera bulungi njagala abe ne authority eyogera ensonga zino ye ng'omuntu but what I heard from her yangambye ajja kuddamu abisigadde ajja bikolako ajja kuddamu ayambe omwana ajja kuddamu amuyambe tujja kwebaza nnyo for that case ajja kuddamu amuyambe that's what I heard naye nga bwateekateeka okudda nabwe banayuganda muyambe ku mukyalo oyo waali si wabi waatuuse bangambye akyabulao sajjale nga mukaaga bankolako screen plus mask skin drafting
katono kone kubacha akola kuhuyo mlezi mirako. So, aja kuda miyami, esho naturally deko from her mouth, direct, ya chingambi direct na ye, katulu indo official statement ya alijisa, luwali jisa, aja kubaba huli nange kuanga, bichevi aligo, bichevi asoka zimu tabula muko, na lwacha aja kuda banji, mwase Maama Fina, okoma u, ningenda kuwa so mina kukomentiza mwe, mu story dako, uliomne chada ya ogera, Nzewa siyo madu, mwebale nyo, okumanga mtu kumelina.